Abasawo b'ebyobulamu abali ku mulimu gw'okugema abaana abali wansi w'emyaka 5 mu disitulikiti y'e Rengo basanze akaseera akazibu okugema abaana b'Abasamize basiŋŋaanye nga bali mu kusawula. Abasamize bano ab'oku kyalo Kaganda ekisangibwa mu ggombolola y'e Kingo mu disitulikiti y'e Rengo olulabye abasawo ne bayingira mu masabo nga bwe bakuba emiranga ne beefuula abalinyiddwako emizimu bawonye abaana baabwe. Wabula abasawo abakulembeddwamu akulira okugema Namagwa Reste babatebuse nga bali ne poliisi ne babakwata ku mpaka okugema abaana baabwe. Batemye emiranga nga bagamba nti bo abaana baabwe tebagemebwa kubanga eddagala eryo terikolagana na buwangwa bwabwe. Government program nze tondeeta kwekyejo owulidde obukome buliwa naganze siina mwana sigenda kuba mwana wange wakumugema omwana omu namugemesa n'alemala ate kati nono aliwo omulamu munonye owange jjajja lubowa yamukuuma yamugema. Akulira poliisi y'Ekinoni Muhindo Ascent ategeeza nti agenda kukwata buli muntu yenna alemesa enteekateeka za gavumenti kubanga okugema kwalangiriddwa mu Uganda wonna. Kakati mbakubiriza oba programu endala eddako twagala obstacles zibeereko nga zino. Bo abewakisa okugema abaana bakutaddemu ebisoko nga kati abazadde babalimisa bagenze ku kkanisa gye babagemera saako ne mu butale. Sikulu omuzadde waddayo eka ayinza okutambula omukisa ne gumuyitako ne tutwalayo tubagemebwe abaana batebagemeddwa nga tebabaleese era tugenda kutambula Yo Reverend Ario Mugiru Rabon ow'obusumba bw'e Kavumba akubiriza abantu okugemesa abaana baabwe kubanga yafuza abenkya. And babies have different diseases which must be immunized because these are the future government officials. Akulira ebyobulamu wa Kiso Emmanuel Mukisa alabuddewo bonna balemesezza okugemesa abaana baabwe nti enkya ensalesale era ataagemese mwana we wakukwatibwa. Mulanga gwenkuba tulunaku olw'enkya lwe lumu ku nnaku ezikomererayo n'olwekyo tuyinza oba olyawo okukozesaako amaanyi bwe kinaaba kyetaagisizza okulabika nti tutaasa obulamu bw'omwana wa Uganda. Haruna Mugerwa ne William Mutyawo bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.